njagala a little back to Beneko kucha ngomuntu wagenda de Jordan enda oba 2000 words omaze myaka emeka Jordan ebiri do kitegeza agenda nga 2018 aha o omutenzo kubuza ekibuzo okero otya nofuna ekirozo kigaka ngendeke Jordan sometimes oyinza obeera awo ngoyina byoyetaaga ebingi ni sometimes nga tosoba byetu saako nga bw'omanyi life oba olumu n'obeera ng'oyagala kwezimba kubako kyeweekolera nga ggwe omuntu kutega sometimes oba noonoonya emirimu gy'obadde oyagala negikubula kati omuntu omugezi n'owulira mbu waliwo kampuni zitwala abantu owa okukola sometimes tofa ku kusoma kwe kwakoma oba ki like ngogobe ekyo ekisobola okukola ki okuyisaawo okubeerako ggwe nga kyeweekolera omuntu obeera ng'omaliridde ng'ogenda okufuna kampuni yonna ng'obimanyi nga weewandiisa ng'ogenda olinamu ku kitabo kitabo ekyazo okusoma ebitabo wasomako nasoma ng'akoma mu senior 6 kati otuuka okugenda Jordan first time yo oyita uwe wayita wa nayita entebe eyakol nayita nina kampuni eyantwalaya bagita creative group eryawo entebe wa sente marol it's a nice company twala abaana tete kostinga that much ate bebafaako gye mubeera what happens nga olinnye gyogenda tomanyiyo togenda kumeetinga muntu yenna tewabasanyu wadde oba olinnya nnyonyi omutima oguleka waka obeera olowooza muntu kyanampiikinga ngenda tutuukirawa kwegamba oba mu birowoozo oba obeera mu nnyonyi naye byonna obeera okwasiza katonda oba ofumiitiriza what next tewabasanyu yadde because obeera wotandikira okugenda okulinnya omanyi n'ennyonyi leero obeera opanikinga obeera otandise okumisinga famire eyo abantu bokitegeera even ne life ya wano nungi obagisoma otuuka Jordan watuukira mikono gyani ku airport like watuuka ku airport wabaawo obutakisi buli awo bwa buspecial nga bukulinze so bukuvuga musajja ajja buzabeera nebi omuwa bu passport ye aba akebera ye aba ategeera gwe bamutumye then muyinza otuulamu nga basatu oba newoobaomu gwe ngaakuvuga naye era obeera wenna bambi tomanyina gye bakutwala avuga nakutwala ku office watuuka ku office oba olina olindira obosi wo ajja akoleki akupiikinga kati woguba kutuusa ku office n'olinda mukamawo mukama wange yajjirawo n'asayini nga byasayininze n'ambuuza do you have a phone konze kubanga esimu yange baali bagibidde ku airport entebe so nayinamu entonene y'amapeesanyo ate they don't put security tebateekawo camera after ofunye ekizibu ne baziteekako ng'omuyaye yabuze dda ate obudde buba bukyaliwo obwo so nayina mapeesa nenju wa bosi wange kubanga Jordan amateeka tegakkiriza abasinga tebaagala masimu nkozi obe n'essimu bakujja bosi wakujjako essimu yajinzijirako ku office n'agitwaka musawo ye n'antwala otuuke waka tuuke waka the first day bampa lunch because nali nakomye kulya nga nvoyo so naddamu okulya nga ntuuseewo because lwaki tebaba wa byakulya mu nyonyi kisinziira bosi wakusasulidde waba kusasulidde ku tiketi osobola okufuna ekyokulya sometimes waba yaguze buguzi tiketi you don't kuba mpulira abaana bangi tebabasasulira like dubai te offering fly dubai ebintu byamu byakugula biba so expensive because ethiopia and emirates bagaba ebyokulya kuzizo okubaako no neweziba teziriiko balina service gyebawa abantu kitegeeza baba azibaze kakati omusajja yo first kweyingira mu maka oli mugenyi bambi banyaniriza famire esimbi bampa emmere baali like waliyo famire ya bosi wange maama we taata we ne ba brother we sister famire nyumba nene kalina naye nga bo babira fulo eyokusatu then bosi wange yali abira ku fulo emu esooka ng'alina omwana w'omu yali divorced ne husband we then nali ngenda kukolera omukyalo we n'omwana we ne sister we yali mumaka abantu basatu mutandika okukola bakuwadde olunaku olusooka obugenyi kabaddewo bampaako obugenyi then olunaku olwaddako
When I took her in the Maroli, any bang and Baweva came with Stinger. Never put it right again, again, into like I want to water my tasakwe. When I see Motoinachi over here. Then in Kera, night, a mamma when I'm Pitam and get your cola, never numbers in Yumba, never some come at your name in you. Name me Mugachino focusing a Kenyo Kulongo, Sakos Mangaria Fumba. Wakora kuchimba kulongo sanga bulongo sabia waka. Yari kala afumba ningera si mukaza mufumba biche chanya barua ya gadde. Ruwa mufumba. Ruwa taya gadde. Ruwa taya gadde afumba. Mutumiaba kulako abuene. Ningera yangu yari yampa permissioni mufumbi de. Because mireyeri. Sino jikuta andiki rako kuriye inzo kukosa. According kungeli kujowe ramu. Okay. So you start working with them. Yeah. Teba tugo teba kuteka kumi novia oze kodi la boss oni au kusakwa bossa ora basatu. Unless inga familia ya wezi musama for vacation 3 weeks, I used to help them like not that much, something small because ba ino mukozo wa rinabo. Na ba ino mukozo. Ba janga na ye ba bera Saudi Arabia Riyadh, but ba janga na ye. Damu Filipino. Mu Filipino. By the way, Mawanga Gona Philippines, they are so friendly. They are nice. By no mutima like in Go Guaferam by now one. But they are not like Bangali, Abuba, Abuba, Ebiam, Benebak Baba Nab, Banuba, Galava, Nyoba. Okay. So, but Waberanga Mumberanga Mukola, Mukola, Chimakola, Gankola, Mirimujanga, Bajinga, Bienfire, Pulidiza. Then we maranga funamu resting like a sour bean, but nengenze kwebaka. Then ibuli runaku ngaze ya zimba. Then ne mara nenzu kuka ne itaandikira. If I'm to ask, nakometo ina simu? Yeah, yeah. Bakuwasa de simu? E simu, yanga batajagala munjuye. Katimune wa ino kubero omugezi. Nengamba wanosigenda mula agama dugachi. Gasimu. Naguma ni nko lemeze sato. Unama lemeze sato ni mtu uzabulu unji. Kwa mbali ya bantubani tubatuwa lambo babi, but chisi nziro mkutotia. Bobango mkwata bulu unji, akuliriza! Kubanga ze mkamange yanzi jubiza bulichimwisha andese. Wale banga wano nonsense, yote banga akulira? No, chisi nzira kuboyo gede na yotia. Sometimes oba kubisa bikola lago, ufayo kumulimu guo, muyonjo, ufayo shitegila, tomufula enemy wo. Smile, na wechibanga si banyiza, na eba gara nye chiti wa smile. Kwanza wanatuka lima kaga wa smiling, mama we anja gara nyo, kate ba gara nyo na obunya matamu. Walo bago nane baku mwana. Yabu ina. Obunya wabu isa onyo. Kwa wana oba gamba, masha Allah, ene obe otu ina. Gababa ina oba, tulane lozi you have smile. Na yenga, ne oba wakunyiziza. Wamutu uze chesimu na kiri za jikuwa? Chesimu, mieze satu wajabu wako. Namala ni mtu uza mga mbosu. Njagala yoko simu. Kubanga juke wa familia yangi na janga musaba iye. Atengo waka teka mwena baya oba mama o. Nga kuwada chika jagambo mazenzi jeko wifi. Nga tonda yogira. Gana ya jibadidida? Eee. Kumukozi ba jibadidida nyo. Eee. Nenda banga tebija kola. Katine mtu uza mga mbani ya gala yoko simu yangi. Na katiaba agana. Omwana we yali yanjagala bambi nanga mama leko mukoza akolechi abene simu yo salale ye yo omwana yo mwagala nnyo na kati njogera nabo nze familia ya family mwe mbadde nkola na kati nyumya nabo kati mama na amai bawuliriza abana oyagala nnyo abana ha oba bajja kwana na gambo ke ne bantu wala ne ngule simu yeno yeno je nagule simu ya nungi wagula simu ya galanjira nagula Samsung galanjira like J8 yao. By that time, Zaliko. Inagulida. Okay. So, ajugula sente nyo mwezi kumu. Nojibu jimaze. Like mikuwa nchi yao nao. Nojibusa. Nijire, takatuwe na jire, tananga, don't use it in my house. Use it only in your room when you finish working. Okay. Kwanza, it's okay. Nangamba, like weekend, yomwana angata somi kubangeli, yavana wili bako moso maru hakuna. Urukutano every weekend? Ni Saturday. Then ni madamu kusande. Okay. Kadanga umwana wabao, tasomye gojanga, nja kuteranga, monyu mene familia wifi. Na kuenda revera terimu network. Just ya jiteleka. Ngabo tuchikola. Kati nakola bulungi, nangirani wabacha dagenze monsi ndara jirekele omu, kwa sigadeo,
laba nga chimpa bwatyo kati nakola nalaba nga siri mukozi mubi tachanekengera najindekera naye data yanteramu wifi wabula waliwo muganda munange yakyalangawo nabaganda temugwayo yakyalangawo nakola atya ye yasooka awo nakola wiki omwana olina atamwagala ne bamukyusa kati nga ne bamuwa sister we nga bakyalawo Friday Then nangamba, do you have a phone? Because in nangamba, ngenda kuwa password. Na kuzizika password. Ga password ino narinyari ya mwana. Orochiro wazako. Yekinda, angasima njine ntekamu. Nekola, kati mbele ye, chironje, yoo, kumbe, yabala zenda kulikaji nikata duwa waka. Ataduwa waka. Neva ampita. Na watu zao, neva ganda. Nangamba niya kuwa de password. Mugano mwogera. Tujikujako ne tujizayo je wajiguze tugenda stiga za simu kwanza amujizeyo nasoa kuwa mukuwayo munnange sibampisa kati mukama we yanyambira omukusisawe na gamba uno mupia ata namala waneno mwaka yajimwa dala bika mukozi wa mami kubanga yaliyo wagulu omufilipino nga amuwairizo Narugwamu. Beba mfumoyo, zenga asilise. Awone mponya mkwano kwa. Ndasa amoyo. Kulomu na Uganda wa wayo mfilipino. Naliso wa wayo munani. Kati amidi stewe. Kwa Uganda ni stewe ya mbalo. Amidi stewe uko zengo omu. Tunenu kwa wangu inamu challenge badofunamu. Ya, challenge nyingi. Soka. Bantu bali bane kole nyo. Bo kola nyo ate milimu jabo te jiringa wano gwazuka nga meka jaba sajje je kisajje je amanyi nze kale omukisa gwe nafu mulambozi wange tagala bimuwoganira ku macha yali yanga mazo kenga sawa satu ate bwenzu kukera sina like bo cleaning mirrors table arranging kosa koze sa machine posing azukse no vacuuming the all house no waliwo machine ezozezo carpets ebintu byonna yino kubanga yali muyonjo nyumba yali mu bya white songa yagala omuntu omuyonjo mukama nanyi kugamba yati agala imulekanira kyekya kuzukusanga leti tabyagala kyekya nyamba naye wadde naina nga time eyo nga bebase saji kozesanga ku simu nagenda nga ninkola kya nyamba nga kwali bazukuka batosobola kukola bona babiddamu ne babikola ne wazuka nalanga kiri organize ne wachi no kiddugaza nga tatera bambi ku binzi zisamu kalaka yali yanja yayononya abireka ne mubiddamu enkya nobo biddamu enkya yesi obo obeerawo okulaba biche biddugadde no ngowe kubiriza nawe mulimu abaana abate kubiriza ne batukwe baddamu kulaza nadamu esimu ne mufukire esimu bosi kale tuganye jibere ko mutikasera ke yakuwa ne waba ofola ba babera mukola buchale njuri kisera kati ol mugitu naye ne bwayomba mna saba mchamu na wote tubanenya bachamu na yate nafe sometimes nsobi eva kufe zibaza abana basinga bagenze bwe tebatira kuleka account za sente mabega account wazi kwasangane sente zange sente zange sa savinga Naina dream yange njagala. Naye njagala nyo zimbira mu manje nyumba. Kati nebaze nyo baganda bange kwa abayisibwa. Buli mwezi gwe nakolanga nabadde ngamba sindikira buli mwezi. Na sindika ne tugula materials ne tuzimba we tukomye ne nini ne balinda omulala. Chiwe kyali bwe kitonzera nga buli mwezi nsindika sibera na sente. Paka we natuuse nenda banga kyenjagala kiwedde. Ne nkola ki ne stopping osindika ngamba kati nyina yemeze eno okuva wano kanje jo kanje college oje saving kanje sigalize era najo najikoze ne njisigaza ne jenezi jana zoze ze ziliwo like zikuma ngo mu ya nyo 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 ate zimala kubanga dream yange ekola ki wajitukiriza kadi if I send nyina kandi lwakalaka kodda mu chimbo dayo nze ndi mukazi mukozi as long as want to wenfunye mukama nyambe walunji ate manyo kwasaganya abantu bano manyi wengenda nsubira mbo babi manyo engeri yo kuchewalamu we ebimu bisoka we kwasa mukama ni katonda obera mukaka mu tegera nekirala okubera ngo babosi bo balagada same time okulagana ko nabo wane wonze boso wange yangamba ne wemba kunyiziza ngamba tokuma kintu ki tokuma busungu era nga mugamne wo kino kyeredde na gamba okay so abana ba magezi abana ba magezi tebakowa
yomwa ina dream ye toko wato kwa mumani. Ekiyumba kino kiyamba nnyo okusavinga like toteekamu kingi ate okola n'otuuka ku ddimu yo. Ennyumba ne woba ogigenzeemu ng'ebadde enzibu nnyo nnyo. At least osobola okwebuuza ku office, tuyina ennamba za office za wano, tugenda nazo n'ekuyamba. N'ekirala mugezeeko nnyo okulaba nga kampuni ze muyiseemu ziri mu mateeka. Ekintu ekyo kikuyamba ne bosi wo aba ati okolaki okuzanyirako naye gwe bakukosa banne omuntu akuyambirewa n'ekirala temudduka mu biyumba ekyo ekintu kibi wadduka mu biyumba obeera mu nsi irigale we bakuya omukozi wano n'oba olinnya ettaka wali kukuba bakutegeera oba weesudde mu buzibu teri agenda kuyamba buli omu akuyitako ngaki gumirawo ekintu kyolina okuddukirako office kubanga awo biba biganye bakutwala straight ku office ne mubisolvinga. Oyagala kudda wako kyagala basi okufunira enju endala. Chances zibaawo. Okitegeera. Bana banji ne mujole ne mina bana baduka ne bagenda ku street. Baduka naye si birungi bafuna buzibu. Bizibu basi bako na bera ku street. Nze sijaba ni basibu ya mundu ogusoso kole Jordan. Ngo nakole Dubai, nakole Oman. Ngo gwakusa. Naye lwaki mbadde sipoa. Kiyumba kyendasookera mu kyali si kirungi. Ne ngumirawo ne nkola omwezi gumu kitundu nenda anganga. Si kyasobola. Nasaba busabi kudda waka kuba amanyi when you run chichi musango nevayo naye nentula ne ngamba no nga dream yange tennagwa sikola sipowa nenzira mu kampuni nenzira Oman ate yo nebibeera wasi nayisi wadala bubi ebibi nnyonyonya nali ngenda nakufa ennyumba gye nagwamu yali si nyangu bakoni naguma nali hardworking nakola nenkolera ddala negituko actually nze we nagezaako sijabalimba nze abagamba ngu temudduka mu biyumba nakigezaako awoomaani naddukawo nganfa boosi yali andabye ng'agala akwana omukazi atulugunya alingaaki kati olwanagana mu nju na mirimu boosi na mukama w'omukazi nenda nga sijja kikolaki kekambuuza ekibuuzo kimu lwaki abasajja abo mpulira emboozi ba boosi okwagala nnyo okweganzika ku bakozi kyamakyakibalimba like baagala nnyo da we shape zaabwe ngeri gye baakulamu abafirika baakula bulungi okusinga baawalabu abo baawalabu tebali figures tebalina just kala yaabwe mbwe yaka naye bali awo ne feesi asi bonna bwera balungi just kala na nviiri ezo kati ndaba ye beauty yaabwe singa si mateeka gano agabafuga ennyo singa bazaalazaala mudda kubanga abasajja beeri baagala abantu abaddugavu singa simateeka mu sharia lo n'ebirala bambi babaagala singa omuntu gwabajjudde obulaaya wa olaba baagala bakwatira na mayumba abaana tebalimba bituufu ng'omusajja aba ayagala akwegomba mukazi w'oluvaawo ng'afubula akufunziriza nze omusajja yali annemesezza okole omaana enva mu nju abamu batugamba basasula sente mulimu abawala wano nga ye asobola okukikkiriza bosiwo n'akwongezeza ku ki kumusaala kati wakwongereza ku musaala ne muba nga mukolagana mu kimu mu security yammwe w'ekityo gye baali nabo naye bakwatirako naye olwakwata ofa bakutta ate tusaana kudda eno oba mufu ofa n'omulamu ne kubula bakutuga kalabba so anyway it has been a very good jazz when one what nanti ekigambo kye mukyinza okugamba abantu wano kyosembayo bambi kyemba kubiriza bakole nnyo tebagwamu maanyi bebawulira mbu ebweru simanya wabi okay. Sometimes it's chance aye totugwamu maanyi bwoba otuka mu nju ng'abantu si balungi osobola omugamba akuze ku woofiisi okay. Asobola tabagana bali abantu n'akuza woofiisi boogera naawe bwoba otoddamu kiyumba ekyo bagabe bakukyusize oba tebakukyusiza bakuzze kwaka olaba opulaninga ekiddako naye nga n'ekirala osobola okukolayo n'omanya mbu mba sirina byenzimba sobola okumaliriza emyaka gyange ebiri oba nengula omulimu ewabweru nakyo kisoboka emirimu sijja bbeeyi kampuni bweziri n'oddayo n'ogera ate yo n'ofuna kulaikubula ku laifu entono ate era ng'okola oba okoye laifu y'omukyumba kubanga yo sinnunyiza emyaka ebiri bansibira mu nju sifulumyeko wabweru naye naguma neŋŋamba ekyo sijja kyewa okwewa stress ampe emmere endya tankozesa nnyo azineeragira kanze mukama wange kyasooka okundabako kimu yangaaga otegeera okukola osobola okwekubiriza nandeka nga neekubiriza buli kimu paka bwe mmazeeko nga ngulira kyenjagala emmere ampa buli kimu ampa
sifulu majasi obuzwade nako kunsibiramu nebisumbuzo naye nga mberamu wali nyake bweru nga nomusana newe gunkuba musobola kutunula just nfulumye ngenda waffe tebaina lumune wemba mulwadde avuga mu motoka iranzi tebaina kikomera enyumba ine kikomera naye nziji mu itubera mwasibira ina agenda ushitegeye ate nyumba zabo toso afuruma newe obuzibu naye bujjo sobola okujiramu Tewali wo sobola kufuluma mbu wekwate bweru ofulume mu obutimba timba obwo mu madinisa ngo. Dati ekyo sakisa ku mind nakola nga mmanyi dream yange ne kiggwa. Tobala ne mu kugenda babadde banjagala tebagala nve oba nga mbagenda omule emyezi esatu kusasulira odde. Era navudde bampadde gifts ebirabo bingi ssente bampadde buli kimu bambi bannyambye buli kye naleeta nga link tebaazigaana byonna babinkolera. So banete mugwa amanyi namwe mba mukola mube bakaka mune mpisa muntu bogera naye bwogezi ne waba mukambwa ati nze bansigange nfuufu batuyirako amazzi batuyirako emmere batereta kikutu ekita muntu atakusaze nsiraba mbu abasobola okutuusaako obuzibu waw mukyala nakafeero w'enkima atubulidde emboozi mugiwulidde bubeera bulungi afunyemu ekyokuyiga funamu bino tubiteekawo just kujja kifaananyi kiri ekibi nifuna perspections ez'enjawulo kati ade boogera karantiini mugiwulidde ebigibikolaki ebigibaddemu so okay mubeere bulungi mwera.